Oh yes, nkuwaniriza ne nkobaza okubanga twegaseko na kulwa lero ku Lugonvu vision gyosinziira okubeera ng'otulaba. Mwebale nnyo, mwebalire ddala abali munda mu ggwanga erya Uganda n'abali wabweru wa Uganda. Abalina okusoomoozebwa kumuyitamu nja kubasaasira, ate abalina obuwanguzi bwamutuuseeko nja kubayozaayoza. Ate n'ennyongera okugumya abalina ebinyigiriza obulamu bwabye bayitamu nga n'enkyolowooza tookeese. Waliwo abantu bangi nga wangalira mu bulamu ngaga nti olukya lw'embala olusinga si bulwadde n'embeera ya bulijjo. Obulamu bwa bulijjo mwe tuwangalira bujjudde ebisoomooza. Naye nkigamba nnyo abantu bangi be ntera okwogera nabo nti okusoomoozebwa kweyitamu ku lwaliro oyinza okukiraba ng'ekibonerezo naye ng'ate gwe musingi ogukuwa obuvumu okusobola okutuuka waggulu gye weetaaga. Ennyumba ezimbwa nkokoto enkakali. N'olw'ekisinga obulamu bw'oyagala bubeere nga bunywevu era nga buggumivu, olina okusooka okugumira okusoomoozebwa okw'amaanyi okulimu n'amaziga n'okunyigirizibwa kweyitamu ku lwaliro. Bw'ona ayagala entandikwa y'obulamu bwo, entandikwa y'enkulaakulana yo, entandikwa y'obugagga bwo, entandikwa y'obufumbo bwo, entandikwa y'enkya yo, okubeera ng'ejjudde essanyu lyereere, kitegeeza nti maaso ogenda kubeera muyabayaba. Naye ekkirizo yite mu bulamu obusoomooza bw'olimu ku lwaliro, tobutwala nga kibonerezo, kitwale nti bwe bulamu obwa bulijjo bw'olina okuyitamu. Bw'ona akeera ku makya n'okkiriza nti embeera esoomooza gy'oyitamu kitundu ku bulamu obwo, ogenda kusobola okugiyitamu otuuke ku gy'oyagala okuba ng'otuukamu ey'okwesiima. Bw'ona akeera ku makya n'olowooza nti obulamu bw'oyitamu kusoomoozebwa kunyigirizibwa, kitegeeza nti ogenda ku withdrawing, ogenda kuwanika, ogenda kuva mu nteekateeka mu kkubo ly'olimu odde emabega. Abantu abasobodde okutambula engene empanvu ne bazimalako beebo abasobodde okusanga ensozi ne basanga obuwonvu ne basanga ebisiriko ne basanga zihampu ne basigala nga bagenda. Engendo zonna ze tubeeramu okuva e Kampala paka e Rwengo, okuva e Kampala paka Mbalala, tusanga emmotoka nnyingi ezibeera zikwamidde ku kkubo nga n'endala baba ne muzzuku bagyeke, endala bassaamu budomola bongera mu mafuta, endala radiyeeta ewaladde bali mu kukiwa mu mazzi. Ekkakkane muko, tolowooza nti bayiwamu mazzi zidde e Kampala gye ziva? Apaana, bayiwamu mazzi zeeyongereyo ku lugendo. Mu bulamu bw'enseene ebizibu ebyo by'osanga ebyokusoomoozebwa ebisooka ne bikujja ne ku kkubo saagala bikuleetere kkuba mugongo gy'obadde olaga. Sigala ng'okyaleega ku ky'olaga, enteekateeka zo tokkirizanga kumala gazivaamu. Nedda, obulamu tuyita mu bungi. Abantu mugenda okubala bali ku lwaliro nga bayise mu bintu bingi ebinyigiriza obulamu bwabwe n'ebibongera obuvumu. Nzijukira akaseera emirundi mingi agabeeranga amaziga g'abalala, okwabeeranga okufiirwa kw'abalala lyafuukanga ssanyu lyaffe waka, kubanga ku nnyimbe z'abantu kwe twatundanga kyapati. Wakati mu kaseera akaasoomoozanga, wakati nga tewali amanyi kiki tuzzaako, nga tuli ndaani yafudde ku kyalo, eno mukadde waffe abeera aziika ng'eno tunda kyapati, ne bakuteeka kyapati asatu, kyapati ana, kyapati ataano, ng'essanyu lyo kwe kulwawo okuziika anti n'abali abajja kweyongera enjala ejja kubaluma. N'okumawo ne bagamba nti n'obagamba ziweddewo banyongere endala, n'olaba essanyu wakangalize si lwakuba twasanyukira ng'abafudde, naye lwakuba lye lyali ekkubo erituusa gye tulaga. Naye mu bwongo bwange saakiyingizamu nti nnina kusiika kyapati, nakiyingizamu nti okusiika kyapati ne mukukuba erigenda okuntuusa gye ndaga. Natandika okusuubula emmwanyi ku myaka 12, njagala ombulire ku myaka 12 wali okola ki. Nze ku myaka 12 nga ndi mu P6 nga mmanyi okunyeenya endebe, nga mmanyi okuvuga eggaali, ne ntikako ekitengetenge ky'emmwanyi ne nkisindika. Natandika okukozesa abantu mu buto bwange nga nsooka ne mmanya nti nsibyeko endebe 5 oba endebe 4. Mu ndebe zino 4 nnyinako amagoba, bwe nabadde empima nnyinako nayisizaamu kasobola okukola 5 oba 10. Ne nfuna omwana muganda nti mbawa 10 mu nsindike ne mpita ku lusozi. Obulamu obwo tebwali bwa kunyigirizibwa, naye bwali bunkyusa okuva mu bulamu obw'ebikoko ebizungu ebiriwo okulabirirwa okuva nga kyakazaalibwa, n'ekikumira omuliro, n'okiteeramu ettaala, n'okiwa ebyokulya, n'okiwa ebyokunywa, n'obuuza nikyo kikola ki, ngakyo kiri awo kitengejja. Obwo si bwe bulamu bwange. Ekiwoomya enkoko enganda bwe bulumi n'okusoomoozebwa n'okunyigirizibwa kweyitamu ng'ekula.
ekitufuula ab'ensonga mu bulamu n'okuwoomerwa obulamu kwe kusomoozebwa kwe tujja tuyitamu abalabe balabanga ebizibu naye ggwe by'oyina okutunuulira nti kkubo oba kitundu ku bulamu bwange okutuuka gye ndaga. Amaziga g'okaaba ebbanga ly'omala ng'onyigirizibwa ng'ogamba nti nze ani andoga, lwaki buli kaseera nze mpita mu bizibu bwe biti, njagala okkiriza ekintu kimu. Embeera gy'oyitamu si ggw'asoose giyitamu, bangi abaali bagiyiseemu. Oyina kwebuuza nti abo abaali bagiyiseemu baagiyitamu batya? Emmotoka yo bw'ekwamira kasozi tolowooza nti ggw'asoose okkayitako. Sooka weebuuze nti abo abakayiseeko bakayiseeko batya? Bw'oba ng'obadde okatandisiza ki egyo dda emabega osinziire osobola okukayitako. Ebintu by'olimu ku lwaleero abantu bangi abaana bangi agamba omulimu guganye obulamu buganye nze okusomozebwa kwendimu njagala okugamba nti n'abo b'olaba abatuuse ku buwanguzi n'abo b'olaba abakoze ebyenkizo abakoze ebirungi abazimbye amayumba abatandise business abalongoosereza abazadde baabwe amayumba gaabwe abaweeredde abaana abaguze ebibanja abaguze ente obulamu bw'oyitamu bwe bazze bayitamu naye ne bamanya. Oyinza okuba ng'oli ku kyeyo yonna gy'oli ng'ensi owulira ekunyigiriza naye wakati ng'owulira bikutamye sooka ojjukira emabega gy'ova oddayo otya? Kiki okungudde mu obwo obulimu bwoga nti ntobye naye mpulira omutima guganye? Yes, guganye. Naye oddayo otya? Tewali kya buswavu ng'okusiibula ogende odde gy'ovudde n'oddayo nga tolina kye weetise. Olugendo oluliddwa maama kungula terubeera na makulu. Ne bw'onaaba ng'olina enkovu naye ng'olina by'olagako kijja kuba kya buwanguzi. Okusinga okugamba abantu nti nze natya enkovu sina gatuusibwako nkovu era nga tolina ky'olaga. Tuyise mu bingi ebitufudde ab'ensonga, tuyise mu bingi ebitufudde abamu kye balowooza nti tuli bazira. Tetuli bazira wabula twamanya bumanya nti obulamu bwe tuyitamu kitundu ku bulamu bw'ensi eno buli muwanguzi bw'alina okuyitamu. Lwaki olowooza nti oli wanjawulo okwawukana ku abo bwe muzze mutambulira mu mulimu ogumu? Lwaki olowooza? Abaana bangi, abantu bangi awulira bimutama n'alaba ng'obulamu bwabutambuliza agamba nti ekimala kimala, ekimala kimala, nyigiriziddwa ekimala, onyigiriziddwa ekimala, naye mu ekyo ekimala ky'onyigiriziddwa kikyofunyemu ky'olagako. Bwe ntandika okubikkula essaati empale zange zino enkovu zennyina tozibala naye nga tekuli ya bulwadde nti kino kizimba kyamukuba nedda zaabigwo za bitikutufumita. Twasoma okutuuka mu P7 nga toli mu ngatto kye kyatuyamba okuguma ebigere nga tutambulira ku buyinja. Obulamu bw'oyitamu obunyigiriza bwe bugenda okuyamba okutuuka ku ky'olagako. Njagala buli kaseera w'oggweramu essuubi likomewo ng'ogamba nti yes, nyigiriziddwa, embeera ng'ennyize, naye waliwo bannanga abaali bayiseeko mu bulamu bwe buti. Nyigiriziddwa, embeera ng'ennyize, naye ddala ewakanzirayo ntya? Nyigiriziddwa, embeera ng'ennyize, naye ddala nze asoose? Nyigiriziddwa, embeera ennyize, naye kitundu ku bulamu bwe tulina okutambuliramu? Ekyo bw'okimanya, life yonna egenda kuba nyangu gy'oli. Y'ensonga lwaki osanga abantu bangi ba lugonvu, oli n'amukola ekintu n'asigala ng'aseka. Tokyalina kipya ky'osobola kukola lugonvu n'akaaba. Tokyalina kipya ky'osobola kukola lugonvu n'omulumya kubanga nnumiddwa ebbanga ddene ne ntuuka ne nguba. Neefaananyirizaako omwana eyakula ng'akubwa atuuka akaseera nga ne bw'omukuba takyalumwa. Obulamu bwonna bwe mpitamu era nze abantu bangi boogera ne mpulira nga boogeza ki ekyo. Kaakati bampisa bwe bati yes, gw'asoose okuyisibwa bw'otyo? Bw'oba okooye okunyigirizibwa noonya b'ova we bakunyigiriza naye ekibuuzo ovudde otya we bakunyigiriza? Ensi ky'ogifuula ky'ekufuula, ensi bw'ogitwala bw'ekutwala,
ensi bw'ogiyisa bw'ekuyisa, ensi bw'ekulaba bw'ogiraba bw'ekulaba, bwe weeyisa mu nsi eno bw'egenda okuyisa. Bw'oneeyisa nti oli mu kunyigirizibwa, buli kimu ogenda kulaba ng'onyigirizibwa. Bw'oneeyisa nti oli mu kusosolebwa, buli kimu ogenda kulaba ng'ososolebwa. Bw'oneeyisa nti gwe tovumwa era ogenda kulaba nga buli kaseera toyina kuvumwa naye nga toyina ky'okungudde. Bulamu bwa bulijjo. Twatandika okuyingira ebidongo, ebikeesa, mugagga agabudde, nga tuli ku myaka 11. Naye emyaka 11 egyo buli omu yatunulidde ng'okubonyaabonya omwana. Naye it was the only way to go. Lye lyali ekkubo lyokka nga tewali kkubo ddala lya kutuuka ku bye twetaaga. Wandituuseyo otya nga toyisaawo? Sandyogedde naawe singa saatunanga kyapati kubafiirwa. Sandyogedde naawe ku lwaliro singa saakeranga ku makya ne ntambuza soda ne mujje buyoganga musobodde ne muyisa kasozi ke kabaale ne muleeta paka butayunja. Ne baganti ekagogo waliyo endonga eyavuze, kirya menvu waliwo eyavuze, ekaluba yawaliwo eyavuze, egini n'owulira nga gw'okimanyi banno baagenda kudigida naye gw'ogenda kukola ssente. Bwe baakuba ng'obuyimba bwaffe nga wandibuzinye naye nga tobuzina, nga wenyenyeza ate nno nga totula okuva lwatuukanga ku mukolo ku ssaawa 12 n'ofuna akafa akalungi paka ssaawa meka, ssaawa 7:08 nga toyimiridde naye ng'ate emisana wasuze olima, wasibye olima. Akayimba bwe kajjanga lwakuba ng'obuyimba egy'emirembe gyaffe gyali gya tugende tukabala akabimbi kaffe. Nozinira w'oli awo oba okyazina oli ne baga nti kakati ayagala ekipa za soda 2 n'omutwalira. Obulamu obwo bwe butuzimbye okutuuka we tuli. Tebyali bibonerezo. Abanyumirwanga abagendanga okudigida okuzina okucyakala paka kati bakyakuba endongo. Naye babuuze kibalaga mu ndongo ze bakuba. Ekyakujja Uganda okutwala ebweru nga bagamba nti wajjudde okufa, wajjudde okunyigirizibwa, wayagala kukyusa bulamu bwo. Naye kijja kuba kya nsonyi ng'okomyewo balage nti ddala kye mwaŋŋamba kituufu ebweru kunyigirizibwa. Balage nti kunyigirizibwa naye nzimbye waakayumba. Balage nti kunyigirizibwa naye nguze waakapoloti. Balage nti kunyigirizibwa naye nnyina w'obute bwange. Naye tewali kya nsonyi ng'okudda ng'onyumya nti eri banyigiriza batulugunya nga toyina ky'olaga. Bajja gamba nti ndowooza olaba. Kitwale nti ennaku gy'oyitamu n'abalala abatuuse ku buwanguzi y'ennaku gye bayiseemu. Kitwale nti okusoomoozebwa kw'oli mu kutambuliramu ku lwaliro n'abalala abayise mu bizibu eby'enjawulo kwe kusoomoozebwa kwe kumu kwe bazze bayitamu. Naye Mukama agenda kukyusa obulamu bwo singa onakkiriza nti ke kaseera okyuke. Bw'onakkiriza nti ke kaseera ove mu bazadde bo otandika okuwulira ku busungu bwa landlord nga bakusabiriza obupangisa ogenda kukyusa obulamu bwo. Okukuvumira ku mizigo tonoonya muzigo gye batavuma. Okusula mu nyumba etonya tonoonya bangalo, noonya nga obadde osula mu nyumba etonya ozimbe iyo. Ku mirimu eno bambonyaabonya, eno ku mulimu tebanjagala, eno ku mulimu bamboola. Wajja ogenda ogenda oleme kusanga batakuboola. Bw'oba okooye okuboolebwa tandika ogugwo. Because it's a way to go. Obulumi bw'oyitamu bukozese bukuwa obuvumu, bukuwa embavu, bukuwa amaanyi agakutambuza okutuusa ku ddala lyoweetaaga okutuukako. Naye bw'okooyera mu makkati togenda kutuuka gy'olina kulaga. Mu nsi eno mujjudde ebinyigiriza, kizibu nnyo okuvuga olugendo n'ogamba nti sisanzeemu kinsoomooza. Naye ebyo ebisoomooza bye bikuwa obuvumu. Oluusi twetaaga okuyitako mu bulamu obw'okunyigirizibwa tufuuke ab'ensonga. Labira ku bantu bonna abali successful mu ggwanga Uganda, tewali mwana wa minisita. Labira ku bantu bonna abali successful mu ggwanga erya Uganda, temuli baana baba president. Abazaliddwa ba president nabo baagala kufuuka bakulembeze, baagala kufuuka bakulu, baagala kufuuka babaka ba parliament,
Baagala kufuka ba minister. Kubanga obwongo bwe bwayingira nti tulina kutuulanga mu ntebe. Bwe babumumma n'olaba ng'ensi emuddugaliridde. Naye abazaalibwa nga ba hasla batuuka akaseera ne bagamba nti oba ki oba ki, we have to stand. Tulina okuyimirira. Kubanga tewali kipya ky'ogenda kubayisaamu. Mwe mulowooza lwaki ku baana bangi abagenda ebweru, abaana abasinga okukaaba bavudde mu centro wano mu Kampala. Tukkiriza nti waliwo obulamu bw'otuuka n'ogaana naye ki kino nga bukunyize nnyo, naye ke kaseera naye w'olina okufunira obuvumu obukyasinze bwe wali ofunye. Awo olabira ng'ensi ekunyize, wennyini w'olina okugambira nti wadde nnyize naye kati ki kyenzizaako. Okusomozebwa kw'oyitamu kuleme kuleetera kuwanika, kuleme kuleetera kwekyawa, ogamba nti mbivuddemu mbiganye, kukuleetera kusigaza maanyi. Tyombonyabonyeza nnyo, naye amazima kantuuke ku buwanguzi. Embeera mbonyebonye nnyo, naye kankole nnyo ntereza obulamu. Nasomera mu bwavu obutagambika, kankole nnyo abaana bange baleme somera mu bulamu bwe bumu. Ebyo bw'obiyiga n'obissa mu nkola n'obitunuulira, obulamu bugenda kwanguyira. Oli ku Lugonvu Show. Tolowooza nti abo abantu b'oyitako nga bali bulungi, obwo obulungi bwe baliko bwakeera ne bugwa bugwe bwe buti. Omuntu alina omutwalo gwe yeekoledde asinga alina akakadde ke bamuwadde. Kubanga omutwalo ogenda kumanya value yaago na butya bugukumenye, gye wajja ssente ezo ogenda kumanya butya bujjayo endala. Naye owakakadde azimuwa bw'avaawo tagenda kumanya butya bw'asobola kuddamu kufuna akakadde ako. Kyolya kya ntuuyozo obweyagala bakutuuyanire. Bino ebigambo bw'obiwulira oli wa ddembe okutunulira wa wekikuyambira. Naye nga byonna mbagambe ekintu kimu nga mmaliriza. Embeera gy'oyitamu ku lwaleero sigwa soso giyitamu. Embeera gy'oyitamu ku lwaleero si yembi esinga eyo endala gye bazze bayitamu. Embeera gy'oyitamu ku lwaleero si kibonerezo, wabula oli mu kuzimba musingi. Embeera gy'oyitamu ku lwaleero si maziga, wabula ntuuyo ezigenda okutuusa ku buwanguzi bwe weetaaga. Nze Ssentongo Frederick Lugonvu, olaba Lugonvu Show. Nkwagaliza birungi. Bierere.